ate era mu ngeri y'emu mukama waffe ekitiibwa Kayima atwala essaza Mawokota naye tuli naye mu ngeri y'enjawulo. Bano byafuzi bangi labyeko omukyala Joan nga wali nyanja kwennyini amalirize omukolo ogwo ate abakulu bagende mu lyato bwe bagenda okutambulira. Omuzannyo bagutadde. Kati njagala omuzannyo guno guguddewo gutambule bulungi okwayo era y'omuzannyo baza makota yabalyawo jjajja ayisizaawo akalango jjajja awagira Mawokota kubanga mumanyi balabye empingu tekiriko ki nakomeka abasigadde ffenna tugende wabweru wakatibwa. Banje bamaze wali eriwo. bano bagagga bagagga bakwetoloozamu kati bagatya nabo akamuddemu kati bakwetoloozamu bakwetoloozamu baddewo wali bagatya abo we bali essaawa zino. Jangu.
waliwo. Mu mpaka tuba twagala tuggyeyo ebitone by'abantu. Abantu Ssaabasajja ayagala tubeere ng'amaanyi gaffe n'ebitone byaffe tubikozesa mu ngeri etuyamba okwezimba n'okuzimba eggwanga. Kugamba obeera ng'oli wa kiwago, oli wa kifuba, empaka zino oyinza okubeera ng'osobola okuzyolesezaamu amaanyi go, ate okuva ku ekyo n'olaga Abannayuganda n'ensi yonna ebifo ebyobulambuzi nga bino. Kati bwe munakyukako wali emabega mulaba olusozi Salimukulu olwakulira mu nnyanja, boolesa obukugu, bakozesa amaanyi, babeere kyakulabirako eri abavubuka bonna nti bw'onyikira mu kintu ekimu ky'oyagala okukola tokikugukamu. Bw'obeera nga olowooza nti ebyemizannyo bino tebirina nnyo makulu, oyinza okusanga nti olaga omwana wo omuntu omuwanguzi champion n'omugamba nti champion asinziira mu kwetegeka training. Kakati naye n'omugamba oba n'osoma nnyo oyite obeere champion, tegeka obeere ng'ono gw'olabirako ow'omuzannyo ogukunyumira, obeere nga ye obeere champion. N'olwekyo twagala abavuzi b'omu maato gano balage obunyiikivu. Ate ne mu mazaalibwa ge tulimu tukimanyi Ssaabasajja Kabaka musaale munyenye mu nsi yonna ku nsonga y'okulwanyisa mukenenya. Olwaleero tuli wano e Bunjako, tulaba abavubuka abasanyufu, abantu abasanyufu, era obulambuzi obuli wano, okusanyuka okuli wano, ttiimu buli ssaza livuddeyo, abantu bonna basanyufu. N'olwekyo atazze Bunjako olunaku olwaleero asubiddwa ekintu kinene nnyo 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 nnyo, kubanga mu mwaka guno tufunye amaato gano. Bwe tuva wano tugenda e Nakiwoko, bwe tunaava e Nakiwoko ate tugenda e Busaabala. N'olwekyo atasobodde kujja Bunjako lwaleero, tulinayo emirundi emirala 2 bajje tusobole okukola omulimu guno. Timu bagiwanzikizza nga Team Susan. Bale Team Susan. DJ kuwe yakayimba. Susan song muyimba kiro tubawa. Susan muyimba kiro oyagala. Ojoye! Oli muwanguzi Buganda wange. Togo watogwa musuli. Ekitusoosezza okuwangula kubeera bumu nakuwuliziganya ne training ennungi. Era ku fayino kwonna tuli bawanguzi, atusoba tujja kukola, tujja sobola, tujja kukolera ddala kuba tulina training emala, abaana batraininga bulungi, tuwuliziganya nabo, tusa kimu kale nga ttiimu. Tutendekebwa Makungu. Tutendekebwa Makungu gye tukolera training yaffe. Oba olunaku lwaleero kituwadde amaanyi ng'ekisooka Buganda gavumenti eyagadde nnyo abavubuka beeyongere ku muzannyo guno. Ekyokubiri nti omuzannyo guno gufuuse ensonga mu Buganda, gujjidde ku kiseera we tugendera okuliza emisinde gya Kabaka. So tuli mu kitundu tuli mu ssa lyennyini eryo eritwala omuzannyo guno mu maaso.